olunaku lw'eggulu akakyoka ekibiina kya nr mako ku ntiiko kaatudde makago'obwa pulezidenti entebe ebmi ku bye baateesezzaako yetaamiruka w'ekibiina agenda okubawo nga 15 omwezi ogua akafubo kano tutegeezeddwa nti kaamaze sawa muk6 ga namba ensonda mu kafobo kano ezitayagadde kwatuukirizibwa zitutegeezeza nti sabawandiisi w'ekibiina kino ali kati mu kubuumuula john patrick amuma mbabazi ne mukyala we jaklyn mbabazi baakeetabyemu ku luno mbabazi agambibwa okuba nti yayogedde ekimuli ku mutima obutafaanako nga bulijjo ensonda zigamba nti mbabazi yeebuuziza ekigenderwa ky'okukyusa mu samateeka w'ekibiina ekifo ky'obwa sa abawandiisi kibe nga kirondebwako obulondi bwa muntu okusinga okuvuganya kyakkaanyiziddwako oluvannyo lwokubaganya ebirowoozo nti ensonga eno esindikibwe mu kakyoka ekibiina k'ebyamateeka ke kabakasalaweggoye mbabazi agambibwa okuba nga yayambalidde n'abantu museveni be yasindika mu bitunbi eggwanga eby'enjawulo okwogera ku butakkaanya obuliwo wakati we naye n'agamba nti bano bakozesa obubaka obusiga obukyayi saako kumuvuula era n'asala museveni abakomeko ensonda zigamba nti mbabazi yazimu okukinogaanya nga batagenda kwesimba ku museveni nti n'ebipande okulya ebifaananyi bye ebikitinŋana kati ye tabimanyiko olukiiko luno lwayabuse n'okusalawo nti baakuddamu okuisinkana ng'ebula ennku 2 tamiruka b'ekibina atuzibwa ennamboole okumaliriza ebisigadde